bamikwano nga ntuuka wa musawo nga mwegayirira nga mugamba musawo kwegayiridde nsaba onyambe mukwano ndi mukyala munno kale ne munnyonnyolamu mu mbeera gye mumanyi omwami wange gyampisaamu mu bintu by'okuzaala ne mugamba naye nze sikyagala ekyamazima mpulira nga njagala kuzaala mwana nga munnyonnyola bye sijja kugenda so much into details omusawo akkiriza nga ngamba nkuwaddeyo emyezi ebiri naye bawo wakuleeta jangu tubeere ng'abakubye empisoddeyo chance okukwata n'ofuna olubuto I will explain medically nange nga neebaza musawo ng'omusawo ngamba nja munnyonnyola medically mukama oba akuyambye n'ofuna olubuto munange nga nsirika nga ngenda waka ngambaayo n'omwami wange nga ninga gwe bakubye empiso kati nga tutuuka ewaka nga mbeerawo omwezi nga guggwako ogwokubiri n'ogwokusatu manyi buno obuyiso byebabwa myezi emeka 3 kati munange wetuddayo mu mwezi ogwokunkuba empiso omusawo ng'asooka ankebera omusawo munaye agenda okunkebera nga ndi lubuto mukama nga yakikoze nga ndi lubuto kubanga omwezi ogusooka neekebera nze ewaka nga siri neneekebera ogwokubiri nga siri era we banzizaayo ngaesawa yakayise eweddeko neŋŋamba leero kangende bakankube sirina kyakola bikyaganye nninde omusajja munange ngenda otuuka eri omusawo agenda okunkebera mu mwezi ogwokusatu olwo ndabika mwe nafunira banaye ngaessanyu linzita nga ŋŋamba mukwano gwange oli nga muyita kati nkole ntya nga ŋŋamba sala gonna omusajja omugambe kimukube mu maaso ekinaabaawo kikole kibeewo munange nga nfuna kadde nga mugamba mukwano ekintu kiri bwe kiti am expecting nze simanyi kiri kitya but am expecting bannange omusajja nali musuubira okuyomba anvuma akola atya olowooza byonna yabikolako yadde n'ekimu munaye kale teyasanyuka eri happiness ng'omuntu gy'onoba happy naye yaŋŋamba kimukonzi nampahaagaawo naŋŋamba ekirungi bulijjo kyoyagala si kyekyo teyabuuza bingi kuba nali nsuubirawo olutalo oluyomba okunkuba okunkyawa teyakolawo kintu n'ekimu munnange nga nsirika nga tubeerawo mpolampola naye era nga tammuka okusinziira ku muntu engeri gyeyandibadde ammuka oba bali bye bansuubiza okutijja kujja kweyongera laavu tewali kyabaawo twabeeraawo mu mbeera za bulijjo tammuka nange nembeerawo neŋŋamba kambeerewo ekiba kibe nga nsalawo okubeera mu mbeera eyo etaliimu mukwano guli ogwasooka nga sinatuuka kuzaala nga sinatuuka kufuna lubuto nga tubeerawo ngaekiseera kiyita 9 months nga zigwako naye mu biseera ebyo nga mikwano gye giŋŋamba bannange tomanyi kyokoledde mutone omusajja ali so happy omusajja bannange yeesuuze nze banaye simanyi ndowooza kati akuyisanga n'abakyala nga tebamanyi ate nze embeera gye mpitamu munnange ngambagamba munnange naye Tony engeri gyampisamu alinga atali musanyufu nti tomanyi na surprise gyagenda kuwa ngoma zozaala nga ngumira ku bigambo ebyo mikwano nga nninda okuzaala nga sawa y'okuzaala etuuka olubuto olunuma nga ngenda mu ddwaliro nga nzaala mwana munnange omwana nga avaayo nga mulenzi kakati nasanyuka omusajja atunulira nga bamuyita okujja okulaba omwana omusajja nga nze nteekako ka smile bambi omusajja nga akwata ekyenyi kye nga akiteeka ku ky'omwana bw'ati ngenda kwemuluma ng'olaba ennaku ku feesi y'omusajja ng'akaaba n'amaziga kati nze neŋŋamba oba gassanyu oba kinaye ate nga nnaku ag'essanyu galabika naye nga nnaku nakola choice enfu neŋŋamba oba nakola choice enfu bannange neŋŋamba naye kaŋŋume nja kubeerawo no matter what munnange ng'omusajja agamba kino bulijjo kyoyagala nti yewe bali kunzaalira mwana nti kaale
naye nga batujja mutwaliro ng'emikwano gijja gitulaba nga baleeta ebirabo essanyu nga tukolawo akabagge waka tuyita emikwano ab'eŋŋanda naye ng'omusajja owange alina ennaku ng'emulabika ku maaso emulabika mu njogera ye nga si musanyufu omusajja nga malina okumusangiriza ng'akaaba nengamba bannange ki kye tuliko nga tubeerawo mu mbeera eyo for a long time ng'omwana akulirira aweza emyezi 9 agenda mu mwaka kati omusajja ngamba naye mukwano ndabika sikwagadde kimala ande nateeseza n'emikwano gyange tufuneyo tugendeko out kazinga tuwummule munaye nga nsanyuka ngamba tuddaabulira omukwano gwaffe naye omwana wange nga amaze okuweza omwaka kunze no problem nga neesunga nga ntegeka omwana nga aweza omwaka nga tutegeka genda mikwano gye nagyo gyalina bakazi baabwe naye nga bansooka okuzaala kakati munange nga tutegeka outing nga tugenda twasawulira bulungi kyokola nga nduddewo okumalayo estori yange eno naye gayi nga ntwala nga tugenda tukasiiba jinja actually nagamba katusiibe eno tusooke tugereko feka then mikwano gyange we ginajjira regular kuba tugenda kiro tujja sulayo tujja kudda after some days konze kale twasiibwa mu jinja omwo ne tutambula ne tulya naye nga gayi ennaku emuluma gayi nga asitudde omwana waffe yasiba musitudde all day naye nga gayi amanyi n'okugenda n'omutuno yange ebiyengeyenge bimuyitamu amaziga mu butuufu nga simanyi lwaki abantu abazze okusanyuka okuddabulira omukwano naye nga still it's the same nga biri awo binafunafu omukwano munafu naye nga siikuyise eyo ng'obudde buziba obudde bwe bwaziba netuvuga naga katugende tusange bali ku mwalo tugenda kulinnya kukozesa enkasi gye bakozesa tugende munange nga tulina mikwano gye nga gituuka bwe gyatuuka naye obudde bwali bugendera essaawa zalinga 3 awo nga bajja ne bakyala baabwe n'abaana nga omu yali alina nabalongo nno omu ng'alina omu nange nga nina omu batata baabwe babasitudde twambadde nga tulinnya waliwo yali olwedde atulinza ku mwalo nga tuvuga nga batukuba nkasi mpaka ku saidi endala naye waliwo ka distance naye nga ffenna teri ayinza tutegeerayo munnange nga tutuukayo twatuuka tuvaamu ereri nga tuvaamu nga tuwalampa nga tutambula nga tuyingira emotoka bazirese eri ku lukalu nga tuyingira munda kakati munnanga mu kuyingira tulaba ekibirabira batuyingiza tugamba tugende eno gye tugenda okampinga waliyo obuhouses obulungi eyo munda nti ye munnange mulowooza nze siwe nakoma okutegeera oba batukuba kalifomu oba batukuba ki naye nzijukira mikwano biri byo byali byewuunyisa mu kaseera ako awo nze nyonja okugamba nti bwe nakoma okutegeera nga tuyingira bwe tuti mu kasika ako akalungi ngenda okudda engulu akaseera ke naddira engulu after some time mikwano nzira engulu nga nsibiddwa magamagakaawo bannange nsibiddwa emimwa nsibiddwa emikono